Abagoba b'ebidduka mu kibuga Kampala nemirirano bakabatwala nga ntulege olwakaweefube poliisi yebidduka gwebakanya naye okukendezza obubenje mu kibuga n'okufuuza abo bonna abatalina biwandiiko na bisanyizo. Kampuni yaweebwa omulimu gw'okugaba ebisanyizo ebikkiriza omuntu okuvuga boda ne motoka mu Kampala egamba nti ebyuma bikalimagezi balina omuwendo gw'abantu abali 65,000 abalina Pamiti ennambulukufu ku muwendo gw'obukadde bw'abantu ko n'emmotoka eziri ku nguudo. Aba First Technologies abakwasibwa omulimu gw'okugaba driving permit balina okukolera wamu n'ekitongole ekiwooza ky'emisolo ki Uganda Revenue Authority okusobola okwanguyizaako abantu okufuna ebisanyizo ebibakkiriza kuvuga motoka. Kati aba First Technologies bagamba nti omuwendo gw'abantu bangi mu ggwanga bagoba motoka wabula nga tebalina driving permit, abalala nyingirire ko n'abandi okuvuga ng'endala kwe bavugira sirya motoka ze bavuga. Abagoba b'ebidduka bagamba nti enkola eno empya yandiyambako okukendeeza ku bubenje naye enkola gye bakozesaamu yeesinga okuyungula eziga era kye bategeezezza nti kino n'okusimba ennyiriri okuyitiridde nga banoonya zipamiti kyekyandibaako ekiva ku kalumanywera. Kati poliisi yatandika okukwata ekikwekweto kya boda ennaku eziyiseeko nga baagala omuntu abenga alina driving permit, omuntu abenga alina PSV, ng'omuntu alina ne third party. Nga ne bw'obaako n'ekimu oba ebibiri ku ebyo basigala bakwata nga baagala nga byonna okola ki obirina. N'olw'ensonga eyo ne tusalawo tutandika empolampola obifuna, naye obuzibu bwe tulina mu kino ekintu nti PSV okugifuna si nnyangu nnyo. Abamu tulina pikipiki nga nkadde ddala twazigula mu biseera nga tebannafulupya kaadi, ate bw'ogenda eri bakusaba kaadi. Abamu tetumanyi na bya tiini namba pikipiki twazivuga loonyo zifuna. Kati tulina tiini namba ate era bazitusaba. Kakati awo ne tugamba tugenda kwata mpolampola naye twagala tusabe poliisi etukwate mpolampola tunoonye ebintu bino mpolampola tusobole okulabika nga tubiteekawo tuwone ekintu kino. Mathias Tibesigwa ono nga ye nnannyini wa kampuni eyigiriza okuvuga motoka annyonnyodde nti obutitimbe bw'ensimbi obuggyibwa ku bantu mu kufuna pamiti bangi zibalemesa okuzifuna olwo nno ne bagyeviirako nga kino kivuddeko okuvuga emmotoka nga bangi tebalina bisanyizo. Atadde mu transport talina za kyamisana, enjala emulumye, agenze ekyambogo. Kati nga bw'otuukayo okusawe n'olaba asanga abantu 8,000 ziri mu layini balinze. Kakati buli omu ayagala kufuna driving permit. Otuuka eri ekyambogo nga bamugamba nti okusobola okuwa permit sasula 6,000. Ate zize maaso okusasula zomufunye eki nti yenkola yaffe etaxi ezo taxi. Kati omusajja bamaze okusaba bamaze okuteeka mu kasikaani bamugamba genda ate wali mu ruumu kugamba ne bamuzunzaawo ekyambogo ogenda mu ofiisi za mirundi ng'eki 3 okujja okumaliriza nga pamiti ogijjeeyo. Naye bannayuganda tubakubira omulango bwe mubanga muli mu ffe ebyobuvunanyizibwa muvunanyizibwa ku musolooza omusolo bannansi mutuweekemu ekitiibwa mutusaasire. Tulina abaana be tuweerera, tulina families. Omuntu omu kakati pamiti muzongezza nga bwe tuwulira abantu omuntu asasule pamiti emitwalo ezisukka mu mitwalo 6,000 sente bannayuganda banaazijjawa. Bo abagoba ba boda nabo bavumiridde enkola bano gye basazeewo okukoleramu emirimu gyabwe nga bagamba nti si ya buntu era weetaagawo okuteeseganya olwo basobole okubunyiswa ko n'okutambuza emirimu gyabwe bukwakku nga buli muntu yeeyagalira mu ggwanga lye. Enkwata gye batukwatamu yombi ddala, bakugoba bugobi misinde, tebafaayo oba ogudde. Piki zaffe bwe bazitwala ku poliisi bazitwala bubi, oba eyonoonese oba teyonoonese bo tebafaayo, kyokka nga tuli bannayuganda ng'era abantu abalala. Kale tusaba poliisi ebeeko engeri gyekwata obulungi pikipiki zaffe ng'ezitwala bwe bayazikwata, oba etuweeyo kyansi tuddemu twetereeze, tetulina buzibu naki na poliisi. Ebbanga lye bamala mu nnyiriri nga balinda ebisanyizo bino libadde ne wabulanga n'okufuna empapula olusookerwako abangi lwe bayita provisional driving permit nsimbi buwanana, ate bwe kituuka kufuna eri entuufu gwe wamma ne gujabagira. Abagoba b'ebidduka bonna balaze okusiima olw'enkola eno ekyali empya gye bagambye nti yakuyambako okukakkanya obubenje obufuuse baana baliwo, wabula ne basaba bekikwatako okukyusa mu ngeri gye bayisaamu n'engeri gye bakwatamu abagoba b'ebidduka mu Kampala gye bagamba nti si ya buntu.